Ogenda olemezaamu mpaka ennaku gyemanyi obulayo ntono otegeera era kibadde ki kale tuyinza okumwenyamuko katono naye ate ng'ensonga zikyali siriyasi. Era kibadde kinnumye nnyo okubeera wano nga tewali kibaddewo era kyekinfunisiza kacopa ako ne tugamba enkuba eyagala tudisappointinga lwakuba ebuzeemu ebadde erina tonya pavers na bisaale naye nga bameeni tuli mu kulaunchinga tuli mu kulaunchinga Enkwacho Festival officially. Era abasajja abamu badde bagamba ebyo byakusuubiza asuubiza n'atakola ki naye ne tutuukiriza okitegeera. Era tugenda kuba ne activities nnyingi nnyo lwakuba leero ennaku z'omwezi zimanyi naalibadde nzogera leero mmeka kati leero ogenda okulaba mbu nno abakwaki tebabangako na deepi mu mitwe kubanga nange sigikola ki mulowooza leero mmeka mukitegera bameeni naye ebibuuzo biyinza okuba bingi nze kyemmanyi buli omu alina ebibuuzo bye okitegeera naye nga ate nafulumye akakanzu nakubye kapya anti nenjiragira mu kifaananyi kiri eri eky'omusamba ogwamutuula ku ngoma era kati nga tugenda kwongera okubagamba abatuloga bongere tukola ki okutukeberako oba bamanyi tuli bubi. Buli kimu kiri kiriya kakitegeeza ennaku z'omwezi nga 31 tuguyingire wano eno okitegeera kati buli awulidde aginategeera bwekikwatako okitegeera bameeri ne bwekitakwatako naye nga kyemulina okumanya maani nze mmaze bikola kati waliwo kimanjibwa waliwo kimanjibwa ndabiseemu ntya mundeke nneme kulabisa edda singa nzikirizibwa okulabisa basooke babuuze ebibuuzo. Tewali alina kibuuzo wadde wama waliwo n'ekibuuzo bameeni tewali n'ekibuuzo mwana tufuna ipata tumale tumalewo sogoli Chicho Chicho Omusiru gw'ojja kwonoona kamera z'abantu otazonoona otazonoona otakiwulira Ebyo tukizeemu ebibuuzo byadde nga bingi byensosola okuddamu ebyo Alabika talina na ssimu. Aye, bampita Viki nkola n'omukutu Viki Exclusive. Walangirira n'okugamba nti Desemba endongolo giwummula. Tukusuubire ng'ennaku z'omwezi 31 wano wennyini we tuli Wankulukuku. Okulangirira kiki ky'ozzaako oluvannyuma lwa music okubanga omuwummudde. Wamma endongo tugite. Bameka bagamba tugite. Mbadde njogera naye. Ate abagamba tusigalewo. Kubanga ife tusalawo kubanga wano wani katujja kuba tuwa update eziddako kijja kusinziira okitegedde kati ekinava ku festival kyekigenda otuwa ekigambo ekisembayo okitegedde festival bajjula nja kumanya amaanyi gakyakola ki nga ngenda maaso n'endongo singa tejjula awo nga nziramu ki mpozi mba nziramu ki ani amankyaziramu tudda ku ki tudda ku politics anti buli endongo gwerema nga ddawa nange endongo bwennema nga nzirawa mwategedde ani alina ekibuuzo bannange Yo, omubi bampita Andy Oceans okuva ku Ndejje University TV naye. Kakati mwana tulaba ebintu bingi abantu bye boogera mwana. Naye kye njagala kiri ekintu kimu. Omumikisinga muziki gwaffe na byabufuzi lwaki? Kubanga mwana abasinga okwagala otuteeka ku ttaka mwana. Batuteekamu ak'obufuzi okitegeera mwana. N'ekirala njagala otutanganzeemu ku kayimba ka Arunox kakuba kagamba wakatuddemu mwana. Naye wakatuddemu mwana wasinga. Ate mwana webale muzimba naye abatulaba atubuulire akayimba kako oba wakatuddemu obutozi mbagala nnyo mwana. Waliwo gwe mpulidde agambye mbu togikwata nnyo bbule kati Namukwaya aliwa Namukwaya mumuleke naye we kyolina okumanya naffe Namukwaya tumukola ki naffe tumunoonya bunoonya aliwo alina ekibuuzo lwaki bamawulire muwe naye muweeyo tuweeyo oyo ako gaweddemu amanda. Let's go. Kyembuuza nviiriddemu Alien Skin Clean Cut Gang kyembuuza ttiimu zo zonna zonna kati nga ffe ba Unruly ba Diehards nga 31 ogenda tuwa section ki tutegeke butebe tulonderone mu kisaawe baje nsaba otusalire ebisanja ffe tugenda sula nawo. Aya Irene lindako ewaseno ati pa abasinga pa abali ku kimeza ne ku muziki pa abaliko okitegeera naye kyembadde mbuuza kulira bagamba togenda kuyimba mu nkuuka twagala otutangaze ogenda kuyimba mu nkuuka omala ojje wano oba togenda kujjayo ffenna tujje wano tetugendayo. Ate n'ekirala njagala kuddamu ekibuuzo ky'ono omuyaye ebyo by'obuuza okuwummula teri yatuwa amagezi okuyingira omuziki ffe abaagewa kyo n'okuguwummula tujja kwewa amagezi. Beebo abamawulire tubafunye n'abawagezi tubakoze ki? Abamawulire si yasoose oyo. Alien ogamba otya ssebo? Alien Dede 31 tuli wano. Anti teri walala. Amanya David nkola ne Cookie Promotions YouTube. Abantu ku social media bagamba omusajja Ronald Mayinja wamuyimbisizza biki? Nga challenge butabuse. Tokwata bullet. Tekanyumye. Ama tekanyumye bameni. Kati ate tukyabongera kubanga abantu bayinza okugamba obwongo obwomwe tebukola kati ate nja nakola olulala beewuunye bamanye nti nno obwongo bwaffe bubalansinga na mbeera. Kati ate bwemala kati ate Namukwaya yawedde kati ate teza n'okuta olulala oba mbabuulireko olulala temubyogere temubyogere temugamba abantu nti no tulina n'oluyimba olupya lwe tugenda okutuuma lwe okutuuma ani tulutuume Kibalama tulutuume ani tulutuume ani akakofiira Ame twagimala. Ono anywa biki? Gwe Rastaman. Wa makonko. Rasta kiwandiiki. Washibanga. Akubiddwa ekibanga oyo. Kale kale. Kati ndowooza bye bamaini. Kati ffe kyetugenda okukola tugenaze tunoza ebisigadde nga 31 bamaini. Nze 30 ngenda kubeerawo ate mu nsonga zammwe za munda. Si bwe kiri wamma yomubi. Kati tugenda kukozesa ebigambo bibiri muwage ne mwefuge. Abadongo. Abadongo muwage.